obadde walaba ETV Uganda tukyali ne jajja good jajja nice Isma All Access yonna gye musinzira okuba nti mutulaba mwebale nnyo amwebalire ddala Isma anjagala tugendeko ku embeera eyabaddewo ennaku bbiri wakati wa mikwano gyo babuloga banno abonna obamanyi penge ne Edimezaya bakutaddemu nti sente ziremeddeyo emitwalo 3 wa President Museveni naye nga ne bagamba nti penge yalemesezza sente simanyi aganye okukkiriza okusayininga conversation nga bwe yabadde what is what ekituufu kyeki ekisookera ddala abo bonna babloga bolaba bakoma mu PS2 tebasobola quantify nga to quantify money kwe kuzibalirira emitendera nga wezigenda okukozesebwa government si badira ba mafia tojjamu buli ekintu akuwe wiki boyogera ku mitwalo 3 aga $, before the president oyino ga quantifyinga kwe kugamenyamenya kati inze bonna babloginga omanyi bwowe muloweza abantu baki banji naye ensawo y'ebugga ejja mu flying pani chuira ensawo y'ebugga abo bonna nsawo za bugga kakati nze ate ndi jinja okitegeera nsawo ya jinja ndi jinja ndi buno obukopa okafumbira essaawa ezi okujja now penga abadde blogging emyaka 10 Edimeza ya blogging emyaka ki 10 obloginga ki babloginga mbeera y'abantu social life gundi abye munne ettaka si birungi gundi akwanye munne gundi akunamye omuyimbi bwati kati ebyo sebiri substantial ku government matter yenze eyavaayo nentandika okwogera ebintu government n'ebirabamu ki ensa nasoma nakola bicomics 5 ndi graduate nindi ndikanga ndi abroad kanetandika okuba nga mbagamba tube ne sensitization blogging ebintu ebizaamu abantu ki amaanyi amagezi omulamwa sikuve nti nnyoko gundi simanyi kino gundi ekitegeera ebyo biri sensation abantu bajja biraba mangu naye tebyeyongerayo that's why tulasobola okuncontacting okuva Sweden nenzija Uganda nga ndi ku appointment egenda olaba ani president abo bonna bajja wano ba Edimeza batambula atambula wiki bbiri nga nonya kifaananyi kya Kiwanda zenyizo nonya Kiwanda mugamba ki sirina kakati bwe natuka maaso ga president ne munyonyola obusungu bw'okuwemula okuvoola abantu abakulu okuli ku internet nene muga president tusobola okuresolvinga kuba tulinamu ebizibu ebibaleetera okukola batyo omuntu n'alwala n'afa eno balaba oyamba bano abavubuka tebalina mpapula nabo bayambeko n'atuwa emitwalo 3 agaki aga sente zino yali aziwa baani yaziwanze ng'ensako abantu ba Europe eddoboozi lyaki Europe ensako eno nga yatuyamba tutya blogging ngolo mugambye nti this is a new norm of business tufuna obulango organizing tuberenga ne ceremonies end of year mu Amsterdam Stockholm New York muki okitegeera mu Uganda omulimu tugukyuse nga boda boziraba zatandika z'abayaayi naye today mulimu gweyagaza ogutumirako n'omukazi najja n'omukazi agwetumiza n'akola ki naye ngo mwolo linnya boda kintu kiki naye because bagustructurizing kati mulimu ki ddala ne music bwe yali kati ne tugamba tuchoke tuki structurizing tubere neki nebitufuga si kuwemula buki bwemuzi tutandika okuba useful kwa the Facebook abantu batandika boogera bya kisiru today it's a business center where you meet you get a deal no jisamu omukazi n'omuwasa abantu ne mumanyigana do you get my point kati ekokwe ku basis kwe batwala emitwalo ameka asatu then penge ne Mezaya ne bakola campaign nti bolo kuba bayina enamba ki enene naye nga tebabaze in relation to what kwanga ogambo ine namba nene omaze emyaka 10 ku internet okola live abantu babirako 12 oba 3 that's a small number toyinza nze kunkakasa yakola okusoma emyaka 10 relation to 4000 people live kitono okitegedde kati nge namba ezo ne wobanga ofuna 10k live
ku government ntono nnyo bokuwulira naye we tubeera as organized tusobola okukwata ennamba ezo netuziguza government nga wabaddewo covid-19 netukola message eri round tusobola osensitizinga tusobola okufuna deals mu World Food Program tulina ebirwadde bingi ebiba biguddewo Ebola ani as long as muli organized tukole studios ng'omuntu okerayo n'oweereza ebulaaya si kasimu myaka 10 abeera mu kasimu musimu motoka nenga yoyo greatest blogger nenga abeera 10 years okitegeera you must calculate, you must advance. Yes, you must advance. Kati ba blogger abato bakwegombeko ki okitegedde bakwegombeko ki kino kye kyatuka kamiliyoni nga alwanye ne bawa ntino balwanya abantu bagamba kamiliyoni ku size yo ne banga. You must have a studio home. Why are you loitering around in the night mbugenda mu producer? Do you get it? Bawa alina kujja wowe. Yes, era amaliriza ateste yabaddeyo atageza amwetondedde. Do you get it? Tukola omulimu gwa bay to sensitize the country ku bintu bingi. Let's get organized. Ezo zonna enkodomalizo olaba Kakensa Penge simanyi Mezaya bonna besitu tewali kubbo yali akoze ku diru ya $2,000 naye balowooza okwogera ku $300. nawulidde just njagala kusala mu kintu katono. Eddie Mezaya alina ka live ke yakoze alina ka video ke yafulumiza n'agamba nti Penge balamu yamuweereza $12,000 nga yali no muwaka $9,000. Deception tolenza baweereza $12,000 ejaki naawe government ye Penge agamba tanafuna nange ne nebuuza tewali Mezaya alimba alimba baagala bekukukunyeko wemba sizifunye insigaleko nti ba Mezaya babatuuka mu zino sente. Deception gwa muwulira ogambe ba Mezaya nga baki bamaanyi. How can government send Mezaya $6,000 for what? What has Mezaya done that implicates the government? What has Penge done? What? Penge tali ku Twitter kwe kuli ba government officials tali ku Twitter tajimanyi wesi tu nkubulira mazima wesi tu okiwulira Eddie Mezaya bonna wekalanga talina bwa engineer bwamu engineer kyasitula waya mu Sweden kyangwe bwosoma bwetugendayo waliwo yagambye mbu yasoma lulimi anti talina na lulimi tamanyi Luswidi talina Luswidi lwamanyi batuyambako ng'abazze obukulu oba oyagala kuzimba bakutwala mu bazimbi ne bakuyigiriza ebiri basic naye nga ebiri basic bikuyambako okukola nga waliwo engineer yabatuma gwe lete liki waya ngogimanyi nga wola mu garage nti oyinza oweereza makanika okola mu garage solonga zo omanyi 12 nyasi panda bituli bingi okitegeera kati ekyo kye bayita ground legande mu luzungu ye ground level. Tasobola fuka engineer mu Sweden nga tomaze tosomeddeyo primary nga wayitawa yagamba electrical engineer wekalanga kati engineer wawe kubanga ewawe ennyumba za balubu kati ateeka mu balubu ye engineer. All right, interview gada, thank you so much. Tuchaline Ismail Access. So ekintu kino kitulekawa ekya sente zino olutalo luno kigenda kuggwa kitya bavu bayina ebizibu bayina obuzibu bwa custody tebayina babajjako abaana toyinza kukola delivery nga Penge waba walabu nti owayo mazimbi motoka nolowooza oyinza okusurviving saka abaana b'ebulaaya abaana b'ebulaaya the more they grow up they outgrow presents otandikira mu ddole nodda mu iPad kati bali ku Max Pro iPhone $2,000 be bafuna ebintu ebipya kubanga yakiraba ku ssomero ne mukwano gwe nanyiga ne bakubira abasomesa ne bagamba bambi tuyamba ogulire mike ki esimu eno kubata kyalina mirembe kuba mukwano gwakola ki agirina kati abo bonna sente ziva mu delivery n'obusanyalaze bakola tezimala kubeezaawo baki baana kyobola abaana babo babeera ne maama baabwe Eddie Mezaya abeera ne mukyala we on a low budget okiwulira kyobola bagamba njagala ki sente ate audio wogiwulira Eddie Mezaya amanyi omuntu gwayogera naye oli pretenda ayagala kulaga bantu Penge mbwera nze ndi clean naye ng'abantu bakimanyi ye yennyini yasinga okwagala ki sente ze zimuleetera desperation okuwemula abantu ab'ebitiibwa kati mukumuvoole ennyo mbu abantu bamukubire bamuwooyewooye I swear ndi wano tewaliiwo government
yakutte emitwalo 10 negi kweza 3 penge ne Mezaya kwebali ne si kwebali nti no bagenda kufuna omugabo sente zaaliwo mu account ng'olina quantify ng'ogenda kukola ki Isima ngenda kukola studio mu Amsterdam nenako kino neetaaga eno support twongeddemu tezaali zakwata gaba ensako sente ze tulina okukozesa okweyamba sengoofa ababloga tuyinza okuvayo Bloggers Association ne tuyamba mu kuzza omulambo gwe wa e Uganda okitegedde ne gutamala myezi 4 ebweru nga tusonda awo ffe tujjanga ba Bloggers Association ne tuongera nga olaba yuna mu America okitegeera twali twekolamu omulimu ogw'obuvunaanyizibwa blogging ave ku personal level ayingiremu ebintu eby'obuvunaanyizibwa pakati waba ku personal otandika simanyi mukazi wo yakula ati maama wo okitegedde biva ku subject ne bigenda ku nonsense kino ekyabaddewo kuba kyalaze nti abasajja bano tunulira Eddie Mezaya abadde alaga nti yayagala change era ali wa Bobi Wine naye ate bw'otunulira embeera ekulaga kirala bombi bonna balimba tekuli kwabo Bobi Wine gwayogera naye ne Penge tayogera naye tamwesika amumanyi okiwulira amumanyi naye alina okucreatinga embeera nti yayogera nani ne Bobby using his numbers entono naye nga mu maaso g'abana Uganda balaba nyingi simply because kipya gye bakola ki gye bali ne tebabala time nti within 10 years ng'abantu abakugobera bali basukka mu mitwalo 3 toyinza kuba nti abakola ba 14 n'entya okitegedde kati to people ayina balekamu picture nti munene nnyo okitegedde in reality simu munene government have ignored okitegeera